Bebangu atalio losooka social media yonna ekiro tekwali. Guno olwanguto ogwokubiri kandi oyasigaza akawunti wakugamba nti muwole tomuwola teza gatusibira gano gali mu nsi yonna ayina akawunti okuteeko financial sanction ekitegeeza n'olaba kandiwo n'eddola mu ngalo okubirawo Amerika wuuno mulabi takkirizibwa jjajja Ichuli as always mwekuume Katonda ataddewo tuli balamu tetukayanira oxygeni ne bw'oba munene ng'ennyindo nene ngeya kidoomole oba ntono ngeya Ichuli okitegeera ne oba munene oba mutini mumpi oba muwanvu oli mweru oba ekizigo ky'amaanyi Mukama yenna akutaddewo kyali mulamu. Njagala tugende ku muganda wange Bruno King. Bruno King yabadde mu mbeera si nnungi naye just bantu butabeera limosifulu abantu mubayigirize abantu boogedde ebbanga naye waliwo nti batannayiga nolaba omuntu agamba simanyi yasooka bulogigi naddaawo wavuma abantu stupidi wa stupidi people tusoma Uganda okola omuwala olubuto ng'oli mwesiwanu ng'oli mwesittu kyangu okitegeera naye oba tomuwasizza si mukazi we naawe osoma n'oli akola ki tolabanga ku baana bwe batyo kati oyo omuwala walwala omulenzi yamulabirira Bruno kayina ssente ezijjanjaba omuntu kati olw'okuba wanzaalamu omwana mu muzannyo gw'essanyu n'omwana nange muyina kati obulwadde bwo nga toli nange bukwata ku nze maama wa mwana wo olina oyiwawo omubiri oli mwana muto abasajja bano bamanyi baminisita abalina bamaama b'abaana palamenti yatuuse n'okugamba egenda kwanawunsinga bammemba abatalabira abaana be bazadde ng'odda ku ebyo basajja bangi wano mu Afrika balina abaana nga tabalaba yakuzaala ne maama wo ne mugenda ebusiya woolwalirayo yakujjanjaba mwana wuli abadde lukuuji alina famire ye Bruno moved on si buvunaanyizibwa bwa Bruno okujjanjaba oli omukazi yes teyali mukazi we one night stand ye baafuna mwana nanti omwana ono yagatta yes era okugatta kwe kwaleese Bruno okuziika yes natwala ne munne Farida kumuziikirako otherwise senga tebayina mwana yandigenzeeyo ebbanga lyonna buli ekisibo walwala ogendayo omanyi beekisibo okuva mu secondary kati bonna tebalwala wakajjanjaba abanyankole bembatira batunda nte zaabwe ne bajjanjaba muwala waabwe naafa what's wrong tulina kubeera ku nsi bbanga ki kubanga abantu bagamba omukazi at least wandigambye tumusondere tukole fundraising omukazi yali tabeera naye osondera gwotobeera naye bagambyeko yabagambako nti no bali maledi oli ali lukunji nange tangambye musondera ffenna abajja ne tusondera abantu tulina bafamire memba wali olese famire memba wo bw'omuleta tayomba because these are different dynamics waliwo oli agamba nze faluku tonteekamu ebyo ninga ate waliwo oli ayagala bamuyambe kati faluku olwokuba wakola ne bayamba omuntu nakisunga kati bulaza wo waafa nga tebamuyambye nga tayagala mawulire musango gwo Bruno Cole tabeera nko naye ani atamanyi nti Bruno kayagala omwana we takimanyi yes he is doing his parental role twazaala omwana mwagala I'm doing my part ne tetuli together kati watyanga abadde ne boyfriend n'omusajja nga gwe weeyingizamu kuba oli ekisi oba omwagala nnyo akiti wamuwasa yes the fact nti tebabadde bonna ngeri oli ali lukunjiri abo bonna aboogera waliyo ekisi waali embaale nga boda yamukuba omanyi waliwo ali emitoba Kampala yamulema covid wamuwa transport akomawo tetuli ffenna kuba sitola afiire ku social media yes kuzandi ne Bruno Katayina kikyamu kye yakoze ne waba teyawaddeyo wadde olwabiri one Bruno ke mwana muto yazaala amangu ayina oyiyiza omwana we ne kaaliya ye era bulijjo ayaga ali singo kati lwaki munteekako badde niyoki yooli nga wolaba mu nsi
okimanyi nti obutamala bw'omukazi omusango baguvunaana ffe basajja Yeah. kati omusango gwo gw'obutamala gufuuka gutya ogwange nze kuganya buvunanyizibwa mala tutandise kuno ate nze mmaze gwe tomaze kati ogwo ne gunfuukira omusango ne banjogerako ekyalo kyo nzekoze ogwange tamalaako kino simanyi yange kakyangambira naye simalangako nze kati ogwo ne guba omusango gwange buvunanyizibwa bwa musajja okukola ki nange mazeyi kati ate gwe oba oganye nga zenkoze kyenina okukola nette abantu abamu twasoma nga gasuma nga twasoma bizinesi kwogera naye ku ssaawa mukaga nakulipira ku munaana nakulipira waaye siri mu lutalo senga Bulunoke teyaziise ekyalo okimanyi gwe nga tewalabirira muwala okimanyi ogendayo Bulunoke was there a satisfaction that the family and Bulunoke are in good what terms ebyogerwa byonna by'abantu yatutteyo n'omuntu evident you cannot risk ogende w'omuwala gw'otalabiridde tosobola okimanyi n'ogenda kuziika n'otwala n'abantu but Bruno was there attended the burial of his daughter yes muleke omusajja alowooleze katikati alina yina mwana we kitegeera mbutamulagangako mu kamera ata wange simwagala omulabyeko mu kamera mama wo tomwagala ali mu kamera that is nonsensical we choose toza tetubamanyi mutulaba ku kamera naye nga temutwagala lumbu ye bamusiba alabibwa mitwalo bwe bamusiba ziriwa bakolawo kyojja emitwalo tukimanyi naffe nti mutunyumirwa kubanga tubawa eddembe mu tayimu yammwe naye si nti mutwagala ki nnyo tulyoke tujjayo abantu baffe bonna tubateekeko ki muddooko muvume muvoole twelondamu ne tugamba nti kati mu famire yange yenze gwe mba mumalirako biki byonna abalala mubakole ki mubaleke ne pulezidenti akujjukiza kola byonna ku Museveni va ku ki ku famire ye yonna gwe tankuula abaana boolabe era tabaagalako ku mitimba kyekyo kyetugamba kati oyo yenna agamba mbula teyamulaga mu kamera bazzukulu ba Museveni obamanyi tabayina naye tumunenye nti era Museveni tolaga bazzukulu mu kamera we choose life is a priority kikyoyagala half life in camera half life not okyuzingawo kimu yes kanaffe tubamanyi byonna ebivumo teeka ku nze naye toliraba mulala Bruno alina kukola kisaawa Bruno alina wummula buwumula yagudde mu nsasage ezo ensasage ebbiri z'abantu banoonya likes namulabye abeereega bonna omuntu omulindangamu okitegeera epaati aba edimezaayo abatali rimosifuulu okitegeera naffe twali tusobola obyogerako naye waliwo ekintu kyolaba ngaomuntu olina omukola ki omulindamu so ye bonna abayogedde balowoozeza nti bakoze damage ku Bruno but bamukoledde service yes Bruno kyeyetaaga kumanyika yamanyikiddwa ne music agenda kweyo bo abeera na Farida nakazibwe owaaye Bruno yamutonda abamba esimayi yali amusiiza ebirwadde naye taata we naakira alifa kati ye Bruno kali exonerated okitegede kyegambye gye mukomye omukuba gyakomye okuba exonerated nti n'abazadde b'omuwala bavuddeyo ku ekyo kyemukola ki kyemugamba so Bruno still wins naye it's just a moment ensonga eyabaddemu ey'amaguzu yeyakino ekitamivu kyemwaleeta agenda akombooza Bulunoke n'alonda ekivubuka eyo kikibadde kisula mu myala n'akireeta nesimanyi abantu bakikwatibwa ekisa simanyi bakiyita Oscar Times n'okitunuulire omusajja wange Oscar muleke oyo nfuuzi temwamujja mu kiyumba nga wali sijabadde asula myala kati omuntu andi yagamba Bruno amubba omuntu wakujjaawo dedde wakujjaawo onaaba olya kati omuvubuka yakoma olya emmere ey'enkumi 5 ddi siwani tugigula $3 yakoma ddi okulya emmere dda wamujja abadde alya leftovers kinene so emmere ey'emitwalo 3 eyinza n'omukola obubi mu lubuto sikiwangako olwo olubuto terwamuluma
ne mukola favor ne mumujjayo. Ani very unappreciative person, selfish. Chovola balina ebisiraani era sawa yona bode genda mukuba. Nkubulidde. Yes. Omuntu w'ebisiraani nkubulidde. Kanate bugenda gati simanyi wakomya omuliro mu bantu nti si yayidde kuyita ogamba nti gundi bode gya mukuba. Nga temusiba baweeza focus abatugaa nti ejja kutonyanga eduduma nga temubasiba netatonyayo wadde. Kati the thing is oyo Oscar tategeera era omwenge gwamukola lwaki anti oba tategeera buli gwe butifa luku nzije mu mbeera gye bajjamu Oscar oyinza n'okusoloza obukadde 5 nga sikunyeza. Yes wati wetubeere Bulaaya kyekyannemesa Bulaaya ebyosika ebyo kola ki kukyacwacwacwaca buli kakoze eki kaguddewo. Osobola omira ekintu olw'ekinene kyokola ki kyobala. Kati Oscar we bamujje kikyasinga okwagala kudda ngulu. Facebook yaguddewo abeera mu 4K YouTube okitegeera. Why are you looking at a small amount of money? Okitegeera ate yo assumption nti ddala kyayogera kiki kituufu on assumption kuba tetulina clarification nti kiki Bruno K tetuwuliranga ki naye nze nkuwa on assumption nti tukitwala nti ddala Bruno K yasolooza sente z'omwana naye nkuwa lwaki Bruno K can come out clean. Asobola okujustifyingira wakujje okutambula okulya appearance nyambala okitegeera eyo yonna tugita extreme makeover. Anti yagamba eyo yonna bamuwanga biwe bifunanga. Don't mistake tebawa Oscar teri muntu yawa Oscar bintu bawa Bruno K kitegeere bulungi. Faruku Chameleone wajja wano najja nga ndi mulwadde oba bebe kuulu omanyi lwaki abantu bapostinga nnyo Bobi Wine in return baagala abakole ki apostinga oba akomenti kubanga is a big what brand. Era Bobi Wine senga gamba nti Faruku munamawulire waffe mulwadde bayinza okusondera emiliyoni eziwera 10 baba baziwadde gwe. Bobi Wine yabaje kati zino sente tebaziwa Oscar senga baali baziwa Oscar lwaki teyeerangira mu kidoli gye yali ali n'akikolera eyo teyayita manyi basimu oba bamawulire yayita manyi bali. The thing is abantu tebakitegeera baali abantu bayamba mutima gwa Bruno K gwalaze muyimbi munne ng'ate bakimanyi abayimbi munnaabwe watuuka mu mbeera eyo bamwewala buki era nga be yali nabo bwe bamukola ki bwe bamuta. So they were helping Oscar in Bruno K's image. Siye olowooza lwaki Museveni agenda n'akampeyingira ba MP ba NRM okitegeera bakuwa akalulu because of Museveni's image. Otherwise watagendayo kayinza okukuba. Ne Bobi Wine bakuwa akalulu olwani lwa Bobi katoyinza gaba maanyi go no kyovola abantu bagamba nti era Bobi yewoki yewamaanyi eri omuntu munno ayinza okwepanga ku Bobi Wine nga memba wa parliament lwaki because of Bobi. So Oscar tebamulimba nti waliwo yamuwadde ku ssente tewali muntu yakuwa sente zonna baziwaani Bruno K ne waaba yakufissa kati kitwala ekyo yamwawula zaali sente ze yali project ye yasobola ozula nensi tuli just creative okitegeera Kenzo yasobola otegeera nti obwana obwa City Alosi bujja kukola ki kunkolera n'aleeta owa stamina we yaggwako yote yazimba matama ate obuuza nze mmanyi. Yes, the project ended. Are you going with me? Olwokuba wanzinirako mu video ogenda nange. Yes. Namuta tuli ku rotate, tuli ku weekend. Kati mu weekend bamwetaaga mu waliwo amazina gaago gwa ku ttaka. Genda n'amazina go.
Nabukire yaba Ghetto Kids. Yes, in the world we are being what? Yaba Ghetto Kids ebe ejirambo eti nakwata ku Masaka Kids. Nja. Nayo najibuki. So bwotambula. Embera wetu. Kati ya mbere badenge tabuka geja ngeti asinga West Africa yabukidde kali akakongo Diamond ke yazina nako. So you need to be creative. Kakati gwe Bruno came out n'alaba initiative. Omusajja yali asente zange. Okitegeera? Nkugambe tabanko na sente. Sizizi. Ekyo tukimenye. Nkulaze lwaki sizizi. Ekyokubiri agamba Bruno mu emitwala ameka. Ezo sente nyingi nnyo kwosikira Bruno kicyangu nnyo kolo boda yalijja mu kuboyo. Yes. Omuntu abadde asula wali nga ali emmere leftover toyinza muwa mitwala abiri ayinza okugwa eddalu falukole wano ne bakwasa $1 million oyinza osuula ebyuma anti because the money is beyond your expectation kati Oscar emitwala abiri yakomadde okugawulira nga bagasoma ku leediyo va mugakwatako myaka nga 7 emabega tamanyi na bw'etaano we buwunya ngoko era ne bampa mitwala abiri Oscar muwa 5. Yes, to generate his well-being zino sente zamanyidde. Sinza muwa mitwala ameka ebintu ebyo kise kyatuka ne ku Kirevaje. Yes, nitigulitti we tukiyita okulingiza obusongo obutonotono ne wejja ku kinene ngolowooza public enekuyamba kati okumanya Oscar wa kisiraani nnyo nti ate laba bwayogera nga Bruno kafiiriddwa omuki ensi nze nendaba Oscar sigenda gye ngenda ye tulu epic of kisiraani si kuzikira kwokka n'omunyiigira sympathy yawedo nkutidde oli afiiriddwe mukazi w'abaana w'omwana we lwota sitole ng'ate baalabye gye yakujja teri muntu yenna ayinza kuddamu kuyamba Oscar era bw'agenda okudda muwala gize namulabira Kirevaje yadda mu party 2 tuli mwamujja mu bulooka yenna ayina ettaka mu matu lyamuzibaziba dda powers te bana ab'emirundi 2 mu wiiki mumuleese mu matala temumuwadde omuzindalo such a person omuteeka wano naye nga waliwo ayogera era party gundi cutikayo oba omulaba abamanaginga balungi bakola bati tebamwogeza nnyo era nenyimba nengende Sudaani katubulya ku story ya Chameleone naabiddamu tubuli fuchoga bannange ndi kubipya Kirevaje era naddamu wetwetula tuke Sudaani ate Chameleone ate naasaba kolabo Kirevaje nga omulaba talina na discipline waliwo yali anyumye ne Chameleone ne Palaso ng'asaba Chameleone kolabo Palaso n'ayogera natandika Palaso mwana we egamba bakyali mu old fashion Palaso ng'amugamba Chameleone wono oyinza oyimba nze simusaba kolabo walolabye ku kolabo ya King Sun Lady obasinga kubanga baali ba mikwano party 2 lwaki ebalemerera abantu mulemerero lw'excitement tali mu party 2 kati gyazanya ayagala gitandika naye otajja gisobola party 2 nzibu party tutajja gisobola kati agisobola ye cutica ye kutambulira ku kyoyitiseemu kufuuka example music oyinayimba music ki inspirational music oyina ova mu secular music era nakigamba cutica ye kasitoneza mu kuyikompitinga baani nowuni baliya mu voice owedde talina kyatugamba kati gwoyina yimba kweyimba kalubaamu yonna esooka neweyimbako ng'egyewava omubuuka alabika obulungi esalaama asuze mu buli bitanda n'amasuuka mu hoteri n'oyingira mu myala gy'ennakivubo n'omalira ku ttala ly'emmotoka n'empi oyina obiyimbako Europe babeera beedaayi nga bateedaayi nga bakeera kwekolokota tebamulabako n'akaki n'akavi ffe ne tujja ne tutaddewo white beard nation kolwokuba tweyagalira mu kyetuli gye tusanga n'abatwagala kati yenna yakaddiwa nga yewaddaaya abaawulira buli mubi Oscar yapapye emyezi egi ne bamuleeta ku mwasuze mutya bamala okutuusa ku mwasuze mutya eyo gyabadde alaga eyo nze omusajja nabadde n'omusajja
nga ngamba mufune nyumba nyambaze nyumba ye yonna tomutawanya toli teyeetaaga bintu bali bamanyira sula bweru omuwa bintu kyajja kwasa TV tayagala mazzi ga firiji gamunyonyongera amannyo talina kyayagala ama totawaana kati ki ekiddako ekiddako addayo muwala gye oyo yakomye ne waako olulima telujja kutuuka telujja kusukka wa studio nze nga babandi muwadde chansi bamuwadde n'agittira omwana abadde ayagala chansi mekoono onoosobola obufuzi bwe sovola tebajja kukulonda mu kintu kyonna chansi omalagazo bamuwadde emulemye oyo talina gy'alaga mu buvu Jeff si kampu yammwe eyo tuli mu kampu Jeff Kiwa ate tugivaawo oliyo ng'omucuba oba nga diehard oba nga ayisima wa bbeeyi nze ŋŋenda wali ssente yes I'm employable fete tutwayo ebigambo bino byetwogera si byabwereere kubanga nalabye n'emikolo gya muganda wange Sindi mikolo gyabaddeyo esserere mbaga ya Sindi najagadde teyabadde gaya mitwalo 8 kinana serere ate ogulaki mitwalo gya ddole 8 oba ekya Uganda nawe bagambaga emitwalo 8 ekya dola ye embaga Sindi abadde ate Sindi yakoze embaga ekyasinga okuba layisi yes walabyeyo ki serere what is serere nsiri what zalumye omuko omugongo gwonna okakaza ensiri eziri mu serere nene ziti webakawa esima wazimba mutima Sindi muyimbi wange era life goals nzibalaze ayimbye dancehall ne tumatira ye mukazi yeke yakubye cricket ki ovo bano beyita simanye kama kwiri talina wayali akubye ekitege akati Sindi life goals azisemu yazalayo omwana we mu lat then alirubuto akoze embaga si akusasamaza era bafani be bamwagadde nnyo to be in reality si kuteekawo mbera kati senga abadde buyimbi kisimanyire kegenda alikaba ogenula ali mabanja glands and glamour woba tobirina bireke zanya reality Sindi yazanye ki reality atakikola nnyo nga we yagenda mu cricket ovo teyalina sponsor nogo yes nga bwe mwamwesambi nekola ki no does what we call real fans Sindi alina baliyo ki fans nti mu even difficult times they appreciate you nganze ichuli bafani bamanyi juice sagwe dalu naye banvaako bafani kati that is real fans but embaga yo yabadde layisi oyo okuyo talina kijifuula okubeera yabadde serere emmere y'amaanyi ne bwoba ogeze mu restaurant ya 10 emmere be bagyerimira kati baaguze eki omubisi basogoddaawo ku kyalo soda bagenze naye kati ki ekyabadde ekyebbeeyi singa okuyo sente singa omukolo guyitirira okuyo si photographer simanyi dansa okuyo wakyo okuyo photographer yes Sindi yamusinga sente n'erinnya senga embaga yayitiridde to big glamorous yes manandikeedewo nekugamba sente za Sindi enani yataddemu eno basigadde bombi begasse ate ne bagamba omanyi obutanyooma mwami wange trendinga Sindi n'agamba let's keep it simple yes kati sawa zino tewali agamba nti oba okuyo yataddemu sente oba Sindi kuba gyabadde mitwalo 8 gyabadde mitwalo 8 omuntu oyo zembaga netuziraba zino zemukola ebyekiyayi oli akwata emigaati n'agenda ng'agiteeka mu njuki n'asasula aba decoration ne bapaakinga obuntu n'obulabanga bulungi migaati gy'otirofu so I liked Sindi I appreciate her congratulations ate wakoze embaga nange gye nayagala tunda butampa baana nayagala nnyo omukazi abengo wali lubuto tugende ova mu mbaga enkyozaale era ngamba omwana ngambe teyaliwo ku mbaga ya mama muga waliwo so Sindi nabikoze biwo climax agenda mwana alina 39 ana Sindi wa si wa 32 awo bannange Lema alina 3 ate ne Sindi abe na 3 wa Bruce Why? Bruce Lee ayineme. Bruce Lee batandika okukola. Anti ne Bruce Lee yadda nga Lema asoma mu nasali. Kati Lema atuse kwa 3. Ate kati gutonziza moyo ombozi.
Kuchulira. Ola ne kama kwinya gamba inasa tumwechi. Mwebiri ngomanya 36. Kama? Kijambi ate kibula mumuza. So, Cindy okole emikolo. Because era Cindy henceforth agenda imba music mulungi. Kuba kati ayimba tie out of competition. Ayimbira just like ku top ja today to maintain okitegeera legacy. Nga wala ba Juliana, Irene Namubiru. Okitegeera bayimba ki legacy. Yeah, Cindy competing arts simanyi n'enyimba emukono ya kaloka sita. Okitegeera bugende simanyi ne bapala sofefe busi simanyi ewe bikyali byabo kati abivuddemu kati awo Cindy avuddewo era wabanga bafunyemu ku ssente lwakuba Uganda tetumanyi kuteekesako value. Celine Dion ne Maria Carey basayininga mu show what business ereeta ebikondo bya Mayweather. Bw'oba oyagala olaba Celine Dion olina mulabira Las Vegas. Bwobo yagala Mayweather mu bikonde oyina bikubira lasiki Vegas. Maria Carey oba yagala omulaba oyina mulaba mu New York. Kati kyekyanira wadde Chameleone, Bebe ne Bobby. Tekiriwo. So Cindy aba ali mikolo ng'ate eno ne kama Queen yaga. Ate yagambye. Lwaki mubadde mu mutulugunyu? Ate tumutulugunyiza ki bye twakugamba omwana yabadde Cindy akola tubeezaawo ki ali ku 20%. 20%. Sente otufuna $5 mwaka emitwalo 9. Kumiri ya mafuta. Yes. That's too much money when you are doing nothing. Ngoye zaffe, vili zaffe, music waffe, bayimbi baffe, ba producer baffe. Okera what do you want the money for? What? Shiba ngamumusera. Nalo tumusera ki? Shiba yayimiriza TNS. Ani yamufulo ki? Era bagamba TNS babogera ku. Kati no twamujjewo otira TNS katuleeta omulalo. Ate weeri. TNS weeri. TNS egenze ne Shiba. Nkutidde agezaayo eyita ekigambo ekyo awantu wonna. Anaamutegeka anaakitegeera. Muyiye erinnya eddala. Erinnya lyo muyiye ki? Eddala. Bashibaholics muganda ngumubaleseewo ebintu. Tubalese ne mukama waabwe. Ffe tuli tiimu no sleep tetwebaka tujja kukola ebirala. Katuli ku Summer Soldier. Totuza byayita. What? Byayita. Byayita. Jisima mugobye kutie. One. Ye yegobye. Kati ebyokusaganga. Yabagobye oba mwaba. No, twatuse ku compromise because bojja mu business ya music. Ngo managing omuyimbi wetaaga nga ina focus. Nga tali daichi vated. Shiba atambuza bulungi team no sleep. 7 years. But ezo zonna powers ziteke ku Jeff Chiwo. Nti akujja mu ttaka n'akufuula gold. Ate olina otegeera nti Shiba was a provocation to good life. Kuprovinga. Naye ngera ye Jeff yasigala amaaso ge gakola ki? Gawankawa. Gatunula. Kuba target ya Jeff Chiwa BET. Chayagala? Si mbaga. Si kuwangula bwa award bwa Galaxy. Simanyi team za award. Simanyi award ki. Simanyi Star award. Ezo ze mwewa. Jeff Chiwa yaliko ku BET. Neba radio. Ekitegeeza kyasinga okwagala. Kuleeta ki? BET. Si kuyimba mbaga. Si kukola bupate. Si kugenda Zanzibar. Si bye yakuleetera. Kati focus ekyuka etya. Nti Shiba eventually nze ekyo kimwagaddeko. Buloka w'amataka. Shiba? Yasi y'omu ku basinga ploti awo mu Ebusaabala. Ayina events. Shiba events? Yali ku Red Terrace tomanyiwo. Manyiwo. Ayina Shibaholics. Ezo zonna CEO wa bintu bino. Then ayina n'eryato. Kati demand yekutte Jeff ne focus. Etya. Nti eryato lya Shiba litwala abantu 16. Otyo. Mu hour 2 alyagala millions 3. Kati omuntu ali willing ozisasula. Ayinza demanding ati Shiba abeeko ku lyato. Omuyimbi yamwagala. Jeff yayinza okuba ku bookies ate nga bookies waliwo akuwadde $2 naye ng'agamba mpayo $2 zino on condition nti Queen kama ku lyato ki? Kwali. Era ebiseera ebisinga kababeera eyo omulaba nga kwali. Ekitegeeza eryato eryo tekisobola kukola nga taliiko. Otyo. Eno Shibaholics
manya olikipad zimwe elikwayalinga charity naffe yatuwa juzi ne kulusumu ogenda mu field ate bwojja mu charity oba wa firi jukira manager Jeff product ye ya sente buli we appearinga ayagala money okati kibalinga kamiliyoni we yagenda mu campaign nti abadde osasulira kati ate gwonoonya abantu kubwerere so there was nothing new Shiba kyagenda kukola atwambalidde bu jumpsuit buweddeyo anyenyeza amabina twamuleta kuyimba ali musimanya azina magazini tugane dda fe tukyetaaga okukonkalinga Africa ba Nigeria bayimba so business zibadde zimutwala after covid ne Jeff yayingira nnyo muri yo estate people had to change kati Shiba nga yalaba Jeff takyapika buki bulungi ne Jeff alaba emyaka 7 ono ddala kiki kyagenda okuleeta ekirala nkoye bugala kisawadi no offense okitegeera tini za awadi simanyi zino zemukwata zemuyombera baziyitaani IP awadi obwo bwawadi bwonna Jeff talina kyabukola ki kyabwagaza kyayagala nti natuukako wali mumukamudde mwagala mumuteekawa kati mumuwaanye essaawa zino uyo agenda li myaka 3 mu omusayini nga tetwamuzaala luno si lubuto twamuggya mu lubuto this is a business completely tetumuyinaako na buzibu we are in good terms yes era agenda tambula jafuna manager ompya ayagala embaga naye kati fe twagala muntu akompitinga baani ba Omale twagala zuukusa mikisa gya rediyo twagala tuukako mu otwale na si Regency Hotel no offense Regency Hotel ya kabina ya Nigeria kati bakuba ki bisawe kati twetaaga okubanga oba manager oba oyagala ki wetaaga omuntu atannawangula kyokola batiimu eta Messi neleta Nusifati kuba kati Messi ababazi balaba nti yes but you have over won trophies to yourself so you may be satisfied atenga yo timu teriki so nolwensonga eyo timu etuuka netunda Messi neleta omuntu ali young energetic kati sama soja kungeza jagezezzaako ne talent gyayina God forbid amuwa obulamu nze wentu wendowooza kuba kyali wange mmero yabadde amanejinga era nga nagamba mmero sama soja mulungi naye omanya oluyimba lwebayita mmero abeera wa Sweden Denmark yabadde amuteekamu sente akamu oluyimba olwo lumanyi very good song kati sama soja agenda kuwa long lasting songs club bangers party songs dancehall songs agenda kuwa all variety nawulire muleta Vivian Ten era kati timu no siripusi yakubera muyimbi omutubeerawo kati tupapinga omu tugenda kuleeta company ate n'abayimbi bagiina mu trust tenda ayimba bulungi ne anino ni bonna webali awo Spice yafunyeemu anti yabadde competitor ebyadda yes Spice yabadde competitor wa Shibera mubadde bubiji n'emyaka egi ayinza n'omuwangula wano mu Janza Awards kitegeera manager Roger ebintu abitambuza buki abigase bulungi ka Spice katambulira mu line ki nungi so Shiba wataterezaamu akaloke bamugobeka mu yamirisiza ebyadda anti kati alina okulaga management empya ate kati empya tetugibala achievement zayo kuza Jeff tutandikira ku mpya okitegeera yes so ze manyi tajja funa management yeetaaga Shiba kikyasinza Sindi kikyasinza Shiba Shiba kyasinze Sindi amusinze okwapplyinga music videos abantu ze bali bagala banga kuba Rihanna color in music achikoze ne Sindi aperforminga naye ayagala nnyo ye creative ngoba bali bana naye Shiba akikuba ki bwomwa ku stage ngeje kava mu karaoke kaveeko bambi ka entertaininze bulungi nnyo ka fittinga in despite nti gyeyava nekye bamuteekako akazito kwekisizimu gwe yafuna
mungi nnyo naye yasobola okukola ki opasistinga Sindi ku microphone yasigala nga oba owuliriza music era otegera nti Sindi yakola ki yasinga akwata omuzindala agufuga bulungi nnyo naye Bode Goals nane Sindi naye abadde wakabi akola ebisambi katumulabe after wano nga amaze okuzaala Bode Goals right now Shiba yekipinze bulungi nnyo hips amabeere endabika ali kuveere good level eri malayo naye tamalangayo mu music amalayo mbifana si abadde connecting ne ba presenter si abadde anti empisa embi ku ba journalist zamuwedde mudde wenda yakubira ba case ati zikugwa ate abadde amanyi music watambula dotuddo ba blogger agenda bayita kati faluko ategedde omugaso gwa blogger ne YouTuber yes abadde ali arrogant eri bannamawulire kuba buli kimu bamuleetera ki Shiba yes ngamanyo bagamba tombuulira tombuuza bino biweddewo naye lini ntale byamutuukako kati alina okweguya blogger okwogerako olina okweguya TV presenter essaawa zino nga music amutadde atya ate business zigenda mu maaso eziriwa zishibaholics tezisayimirirawo nga tayimba zisurvivingira ku brand Shiba tewali muntu ayandiguze agenda bitegerera yagenze ne Dirisa si abadde wa Jeff Dirisa yamubbi ate abubbi bamumuleka Dirisa nabadde naye makindi yaliko Dirisa man chali wange Dirisa yamutute Dirisa gwali naye bana agenda ne Alan Chiwa nkutidde ate Alan Chiwa aseetuka oyo twabadde mazina ga Samasoja agatonda kabaka asigala wa kabaka kiriraikire nnyo okubanga ali ne Shiba what awedde ate awedde tuliwe basharinga stage kabaka jafuna n'amayinja ewa Shiba atya ng'omupya ate onoomugamba ki oli ayimbye n'oli emyaka gyonna egi yerowe yes kabako muganda kabako kiba kiru nnyo kabako nze badde ngamba yeetaaga TNS ino ese musajja leading artist agenda ba musajja awodduka ne Shiba kuba Shiba yalina already numbers awo kabako osigala ate Shiba ajja mwongera n'ekitiibwa olwa loyalty anti bwagenda omukwano gwe ne Jeff guva mu business oyagala mukwano oyagala business why baba omukwano bagutunda nti wagugula wali kabaka agende ne Shiba kabaka magenda ne Shiba kubeno ba Diamond Oscar bazu okusedda Diamond Oscar ati buli time Jeff ateka wa aina ETS Jeff akola atya ateka wata ku Shiba yali ateka wani kabako yalunda Shiba abeerawo ne muwe ebiwata n'omuntu amanyi buli wamu newankubadde goyinza olowooza nti kati aluddewo nga tayimba ne Diamond Oscar yerabiridde bulungi bamupimpinze obuviiri kyekyo n'ennyimba alina wezi Chameleone tumayuke batute tumayuke alina ne baawa Diamond afunyemu nkutidde yagenda obeera kusama yes era Diamond ne kuba radio yaliwo nnyo ate Diamond n'okuyimba akumanyimu ate naenda so agimanyi kati ye Jeff mugezi obutajja so akulondoola kakuteeka akulondoola akuteeka ka artist munno yamanyi omugaso gw'amataala Shiba okuva mu TNS kibeewo Oscar mukwano gwani gwa Shiba nekiringa mukoddemi owagoba sister wo nenga gwo omuvuga nga takulinaako buzibu nagamba naye ezo sigala ng'ovuga ebyange ne sister wo tebikola ki ebikwata yes kati wekito wekiri Diamond Oscar ekyabadde ayagala kuddamu naye nti covid waali kuddamu kutaki music mwe mutaddewo nti talina mirembe ate talina emirembe twakkanyiza bulungi agenda sigala ng'atuwa naye emyaka egi abawaji sente ezakyaki bwakola zonna ze twali twabuukinga kati tubuukinga mwaka buli gonna twali twagubuukinga alina kukola temutuzza mu kaliyoki wagundi waswangizi n'entale jagala Facebook yange jagala YouTube yange kati aloko tukole tutya ku mirimu gye twali twabuukinga egy'omwaka guno gwonna kuba yalina sheranda yes zonna eziri anda TNS tetuba tulesewo Dirisa omwaka guli
mulifuna omulala mukama katonda wa Jefa kuba kifeeriza omuntu oba omutadde sebo tomanyi bya music impozi ba 50 cent bakyasasula Dr. Dre naye nga nabo balina lebo ki Eminem oba okyamusasula kati Lil Wayne akyasasula Badman naye nga naye alina Young Money Cash Money naye akyasasula ki Badman oli kana Jeff Chiwa kyagezaawo okulaga nti buli omwaka gwonna gwe tugenda twali twagobookinga under team no sleep kati guyimbe gugwe guli ogulina okuyimba kyatteeka ate ng'ebintu twagibookinga omukazi nga mugenda mutta ate twamutaki agenda kuba nga akoleramu kumuwa percentage gyakola kuba omulimu twagobookinga nomale nga kampani webadde oli wa 20%. Wewe natuwezo sente omwaka guli gwonna nga tumuwaako ekyenda ati kata kyavuga moto kibabadde wa milioni 10 muganda wange anti endala zidda mu bizinensi tokitegera leka ti milioni 10 watandikawo faanana otyo enviiri engatte ennyambala producer oluyimba video kati milioni 10 ziki YouTube yani ya timu no siri mumulekedde ki ayina abawagizi bangi mukole empya Shiba nayavaako YouTube leero naggulawo empya bugenda okukya kale temuwaga bintu YouTube yani ebyo n'ebintu bya management bya TNS yes gweweeyagala ova mu timu no sleep ng'okola ebipya TNS timu no sleep kitegeeza Facebook yiye YouTube yani ya timu no sleep kubanga mujagala oba mwagirese YouTube wajako nti Shiba oliki mujagala oba mwagirese ate kati tuyiza tuteekawo ekintu ate nde tutakyagala tujagala tujirina olwedde tujirina kati gode oyatomejagala Shiba mumuse Shiba bw'atandika YouTube leero bugenda okukyenca ng'ejjudde ennyumba yaaniyo si gye tugenda eyo ennyumba ya Shiba fere tukyali kweyo awo twavaawo okayalira obuyumba pulane sekanolya kuliko sekanolya abantu twagirekera abasekanyolya mwayingizaamu abantu kati sekanyolya ow'amataala gweobuuza ebyejufe twabawa ennyumba era tetuliyekyusa ennyumba yaffe ya Shiba tugende nayo mugenda bana ennyumba yammwe mugenda bana ennyumba yammwe tetumalira mu kooti tetujja malola ne kabako mwamusoti bamusootinga kuba yazikira omulundi gumu Jeff atayagala mawulire otandikoleetamu ebyamawulire nga oyitanga gamba munnange twawule bugingo yakoze emikolo kuba kwolwo lwe twategedde nti Teddy bisala zasaba tezigenda wa Katonda gyezimanyi ziraga basabire byasaba tebigenda wa Katonda kubanga Teddy yasabye asigaze bugingo n'asaba Katonda amutaggulule ku Teddy Makula n'asaba nti angwe mu kifuba yagudde mu kifuba kya Makula kati Katonda yazzeemu ani Makula kati esala za Teddy zigenda mu ggulu ati tezigenda falu ne mugamba simanyawo era babategedde tezikola ki so yasazeewo akolebwa atyo bugingo oyo love wins oli wano abantu mu Europe bazadde abaana najja nagamba I'm bringing you my girlfriend naleeta mulenzi munne yes omutta naleeta muwala munne abantu bazadde mu bakazini olubuto so Teddy akite nkugambye abadde awaddako buwaziwazi gwali Katonda yamulaze yennyini nti yasembayo okuddamu essaala senga Katonda ali tayagala mukolo gwa Teddy yandibyawo laddu mukolo naye omukolo gwabadde Katonda yalagidde ddala Teddy nti ze siina kyenjagaza ssaala zova ku bugingo ndabye Museveni atoye order nti abasawo omulimu gw'obusawo n'okwekalakaasa muzibu okitegeera vis-a-vis politics ati kubuulira wonoba president nosasula buli kimu tonosigazaki nabe badde bali bafuluma amalwaliro yes kubanga waliwo abakola buli eyekalakaasa anti waliwo abakola bannaabwe kati obusawo buzibu
bano bolaba mbuno Uganda Medical Association ab'olujjanjo be batakola kati Museveni akoze sikero ngeri embalala bakola ekabula maido bali eki gogamba bano bekalakasenga goyina office endala ne pharmacies aina pharmacy nga 3 nyaka tugamba simanyi ko nkulira Medical Association bekalakasi bali abalala bo bakola kati government nyangu omanyi omulimu gw'abasawo guno guyina kadi nzibu bwe bagamba balina kye baagala bagamba bagenda bbawa tebalinga ba taxi nti tugenda kwekalakaasa oba boda effect n'ogiwulirawo no buli we beekalakaasa nga government playing politics to the public anti abantu bagamba abasawo mubasasule nammwe ku lunaku olukola ki olusooka naye nammwe kale lwaki temusasula abasawo ku lwokumeka ku lwokusatu ne batandika Museveni waatyo nammwe abasawo temuleka bantu kufa ku lwokuna nammwe sente tezibamalangamu musooke mujjanjaba musooke mujjanjaba abantu kakati mulesewo abantu ng'ate mukimanyi Museveni evaye waati asuubiza busuubiza nammwe mujjanjaba abantu mujjukire mwalayira kati public negenda koki kubasawo government nega tuwamaze gwawo ekirudola kale nebawulira baagala sente nenga balesa abantu bafe kati awo government efunamu kubanga yebeera ku public ki side kati omusawo awo wali obuzibu kati bana ba Medical Association baagala bekalakaasa okwekalakaasa namugundu naye ali ekapeeka omuyaya agambye atasobola that is the scale yamazo scaling out nti abamululo area they will work Medical Association it's just a group batono bamuno ate balina zi pharmacy babbi ekitegeera sinti mpagira abasawo basasula ekitono naye mbadde nkuwa dynamic wano ekirimu nti abalidinga strike bawano bali bulungi balina za party kati bagamba intani yakafuna omulimu ekatosi nti atagulekewo kale ekyo ekitimba Museveni aleeta ekiyola atogamba owekatosi ati Museveni yasikiriza bamukibuga Kampala nti abayaye ati mbagambe atayagala akoleki ogenda kukeza nkyola leka bonna bazzeeyo munda this is how the country is Museveni oyawagaya naye ng'omukulembeze yandigambye waatyo yes at times oda teyandibaddewo nakolaki waliwo woyina okwefuusinga okuteekawo obuteesi waliwo woyina oteeka the powers invested in the president si buli ssaawa kutuulwa na buli muntu olumala abasawo simanyi ate abasomesa olumala abasomesa simanyi abasikawutu onoobamalayo tosobola owaye Shafiki yakutumira kutidde nadda mu nnyonyo nengwa mu Shafiki nkubuulira lugero ki Shafiki Debi ondeetedde ebizibu ku nsi kuno mba ndi awo jjukira Debi yankubira Debi weerandani ku mukolo anti nakuba guli katono ngutte alama clearing agent Debi demwa clearing agent najjawa sente ati kunyumiza okwogera kuno kututeeka mu bintu binjogera n'okuba omuntu n'ogenda omugwamu nga sigwa mu Shafiki emunyonyo Range Rover ng'esooka ejja n'omusirikale ng'emabega wa parkingayo 26 nga ndaba emmotoka nga ngamba bano era banoonya icyuli mu bantu baali wano bonna zino Range Rover tezinoonya icyuli ne bwe ziba tezinoonya icyuli genda ku Range Rover nga zisenda bibamu kiri kitya ovudde Amerika landani anga nedda ssebo yenze mukulu Shafiki ko Shafiki oli otya tulabaganye ddi twesanga wa ngamba ssebo yenze clearing agent gwagamba nti sirina sente konze clearing agent wow ndi ssebo yenze bawadde gwagamba sirina lindire balina ebigambo tebitta gulawo ntule mungi wulire nagulawo nenjiyingira nemugambirawo kati okuva leero gwe Shafiki maanyi wamutumbye Shafiki maanyi ayina jimu tumalirize isima nawulidde Janza Award omugaga sewa omumanyi sewa namulamanyira Sweden actually ze namusoma mu BBC nensanyuka nnyo kuba Gambia bakola ebidongo ebyo
bwe kiba recognized mu nsi nti patented kyammwe it's very good kubanga tubadde n'ebintu ebidongo byonna byolaba ebivuga byansi ndala naffe twabajja biki sewasewanga akola sewasewanga akola nange yampite uwe ayina bandi yakabi janzi bandi bakabi naye nangamba isima nkoze ntya okutuuka ku musabba okumulaga nti na innovating ekintu nagezaako ngerawo omanyi munnange ogezaako byokoze eki byosobodde nga siraba we muyita naye ne tusigala nga tuli bakyali kati yali endyawo nanyandaba zigudde muwelese ki awali baddepo za advocate obamanyi si wasale era leero sale mugenyi omukulu nga munnaye bazigenda sale yali ayagala nnyo ebivuga newe nali eggulu ng'agamba abawuma abantu abakuba ebivuga because nga sale ayagala tukuliyetinga esawundi nga wowulira ndongo y'ekkongo n'otegeerawo nti eyo ki efuluma kongo nga wowulira abasitwa ba diamond n'otegeera nti abo baki naye ffe gye tusanga bye tukuba kati n'owulira embuzi z'abayimbi ezatandise buzimba amapiyano awuca azizi aziyoni azizi yagikubye omuyimbi eyatuyimbira ennyimba ez'eggono amapiyano gegaliko muganda ati kati yaliko kati mukopye kati wafaala abeerako wetunadda ku amapiyano abanigeria bo balowooza bagenze ku amapiyano bagenda sigala ku waabwe badavido bajja ne bakuba amapiyano bamukuba munegeezaabwe akola nammwe mugende mukole n'aba South Africa naye n'okuddawo ba uukya ezo ennyimba tetuzaagala katulabe ku mikono gye zinaabeera bitusi lwagenze ku number 1 countdown ate bitusi terwagenze olwazizi olwazizi terunatuuka wadde kaleerwe naye azizi okuba sisi amapiyano wanajja kumanyika n'omukopamu mu myaka egi kati ne bw'omukwalo tebabitegeera tebabiriiko kitegeera yaliko naye teweetaaga ate mukoppa weetaaga kuyimba n'ogenda n'okola kolabo n'omuyimbi w'amapiyano oluyimba ne lubooming naye mwe abajega kuba kati gwe bw'omuddamu kiringa we muli wano kyemuva muyina musimanyi wadyankaana kubanga oba weegombwa abajamaika teweetaaga kuyiga patwa kuba gwe toli mwogera basinga gwe yimba oluyimba lukole mu patwa okitege bagambyeko nti Wizkid akyusa mu nnyimba nga so Janzi Band mbubamu basente kiri possible kubanga si ku mubbo manye Uganda tukitwala bubi bamubba abasajja bamubbire wasale bamuloka wulira bwe kibanga wakiyiya ne kikulemerera Faruko nenkusanga nakyo ng'otudde nakyo ewaka nenkuleeta ku mmeeza mmanya nti waliyo gabana ate ekibi ky'abantu abo waavaayo kwayita omubba ng'oli amutaasizza ne gwe tobaze effort musajja zisimu n'okutuusa wali w'obadde wakulemeredde so nze bwe nti wenkitwala nti bakulyako naye bakuyambye bamuyambye basuse ne bamuwaayo ebyo bitano kati akomplaininga kizafuluma mmeka si kawumbi awo okutegekaawo Janzi weeri ennaku 2 bali ku 1.2 billion ojja kwewuunya awaadi z'eggwanga wezito we ziri oyagala tutegeke ziri ze mutegeke ku galaxy ez'emiliyoni 2 eza nahabwe owaayi zino awaadi biliyoni mmeka biliyoni miliyoni 2 just award sente ezo zani za Uganda award za Uganda zina award kati zetulina nti niwe tuleeta ma covid babadde bawadinga biki mu covid tulina zitandika kwate tulina award za nsi yeno time twetaaga mweno time ng'ensi etubidde tuzeemu abantu oba ng'ensi ekomyewo opate ebaddamu ng'ekomyewo kati ekomyewo Museveni yagambye no matter what tugita mu January no matter what tweyanza nnyo mwekuume makuloni covid andi kati bamuyita makuloni wakapya akapya kano akapya bakayita makuloni naye mujja lemesa abantu okwegemesa kasamuga nti ne bebagema tewali njawulo nga muntu agati ndoza ministry ya health yandi ate mukozese sensitization kati abantu bali baga isima ate obulwadde kati babuyita makuloni nze gwe basumbuwa